All right. Programs were amazing, and next place, and Bokeboke guy. Mistaken, I ye, Chininokola. We are about to do Mkasera Kanaku, na ye, Timufayo. Ali ku kamera bamita naranga Rebecca. Mutiranyo wila Umar Kakande nga atelonyo mwogira. Yali ku kamera. Which means lero, nze presenter wa sheno yokozeji. Yilibu una kumulayo wa update. Na ye mubyo na nti saga nye kiveli wa sanifu. Kupanga embera jetulimu fenda fenda. Atela ganti nopina kuwa wa sanifu. Whereby, mkogira bino, nana mwabali mwa Australia kama kimeko abali Japan ngo mukuru abanda akola abali Norway abali mwa Australia abali mu Switzerland abali mu Denmark abali mu Istanbul kibuga kya taka ekikuru yona yona nabali wana Uganda nabali Kenya nabali mwa Ivory Coast Germany mwenamba kola ki matumira ko naye nsonga zenze nayo nnako lwaleero ayo nsonga zilinga emu babiri. Whereby nti nanyini mkutu guno uvange tupasalina zine songa nti nasenye ukogira na hindo uza like 3 hours in mamega wa mustawa sato in mamega mkogira na hiyo na kwanzi mtuga soko kubira mbuliki nti chona jona ekiwa chita face nziyo na hiyo mkogira na hiyo yangambi chigamo chini nti mno bangu te wabantu wala konzi ate abakutwala bakutwalira musango ki yanze mu kigambo kimu nti ntiche oba mbu kangambe mbu kwanga mawulire gotwaga suma mbu abasajja ba shei Elias Kigozi mbu bamukutte nemubuza ate bakwatira musango ki mbu bakwatira musango ki. So mukwogera na ye bwatyo bwe yangambye. So wabadde butikitiki butono nnyo nenkolaki okuva ku simu. Sinze najjeko yeye yajjeko kubanga kireka badde bamuli kutaya nnyo ategeeza abeewaabwe ategeeza abe mikwano gye ategeeze bonna bonna abali awo nti mwe yabadde ki yabadde Awambiddwa oba yadde asaliddwako abantu ab'enjawulo. So mukwogera naye kitono nki yangambye kigambo kimu ntegereza famire ya Zula Amazing Express nefulatante yonna yonna nti nno nti mpambiddwa mu njogera iriko nti mpambiddwa obusajja obutakola ki kale bwe bwategerekese nti nno bwe bwamukoze ki bwamukutte okusinziira ye nga bwe yampadde information. Naye kakulu katono nnyo ka audio ka second zinga bbiri ntono nnyo owulire engeri gye nabadde njogera naye nga tuli ku ssimu nga ŋŋamba nti nno obusajja bumulidde obusajja bumuliddewo sooke kano ka audio kenjogedde naye mu ddakiika mu seconds ntono nnyo zibadde nga 3 oba 4 5 nga nti nno obusajja bukoze ki bumuliddewo. Odi yenu zamujibulidde bulungi nnyo n'angamba nti nno omanyi kyova nkolera nti tegeeza fulatante yonna nti nno obusajja bundidde. So nange sibadde mubi nitegeeza fulatante yonna yonna eyo nti nno muganda waffe taata waffe brother waffe kojja waffe taata waffe n'ebirala nnyo nga mumuyita papa mutera omuyita papa nti nno omusajja mukozeeki mumuliddewo ova naye ntegeerezeddwako nti nno okuva ku ssaawa nga ntegeerezeddwako okuva ku ssaawa nga ndowooza njogedde naye saa zibadde ndowooza nga 10 kitundu awo nazingira nga mu 11 netegeerezebwa nti nno ngezezaako okwagala okuba ku ssimu ye naye nga essimu tekyayitamu. So waliwo omuntu mami waffe ali mu Bungereza sijja mwogera linnya nkubidde kusaa zibadde ngaemuna ekitundu sijja kwogera linnya noza mami okitegedde kyenkugambye nti nno
ngeza ko nanga okutresinga nabe lutsi zonna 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 okulaba nti nno nti tumufuna okulaba nti nno tumufuna naye weekoledde shimu saawa zino sinnamufuna nga nze omuntu sinnamufuna so ekolo gyangambye kwange bamututte kololo so nina okkeerenza ku makya ne munoonya oba mututte kololo oba ku CPS oba wa oba kitalya oba oluddawa ne mukola ki ne munoonya ne mmanya wawaali naye byonna byonna bijja kuggwa nga tuli wamu nammwe so ennamba gy'ogenda olaba wansi siiye namba jiko laba wansi siiye so just in case for anything kubira ako byonna byonna bwe bityo naye nga tuli wamu nammwe so ennamba eyo tugenda kuliziganya nayo kubanga naye ennamba eyo ya Umar Kakande yinza okuba teriiko yinza okuba teriiko mu maaso awo wamu yinza ogikuba nga takwata kubanga nkubiddeko egamba kantu si kityo nga egamba nti does not answer, please try again later. So to tracing at Rabbi, and to what to Sola Okumukolachi, Okumukunae, Minamina, to Savigane, to Rabbi, to Nomu to a Frencher, tracing and being a Queen Sola, Okolachi, Machuna, Okolachi, Tumukolachi, Tumunun. Why Sawaka to Simanjan? It means of Munsava, the Munamba, Linkai. Nengeza bagamba nti nno sikola ki simanjali nenge na tracinga okola ati nno buli kimu kikola ki buli kimu kigwa freedom fighter tata waffe brother waffe omulungi abeere nti nno tumufuna so namanyi gambe so buli bw'owulira omuntu lw'ebiti ebintu ebitandika mu nsi mu nti gw'obadde naye leero nkyala omututte gw'obadde okubira akasimu ate tokyasobolamu okubira akasimu mbadde muliziganya leero nakubira nagamba ki ekiriwo kwaye nkya tuba tuyina sho manga eri awo Roshe mungi yeri yao, jipa tugene joba weleza na ye, siri na ye. Siri na ye. So, simani, vata ngaba wana jipa mtute, simani jari. Na ye, katugezeko, tulavenga tumutuwezenga, tulave wawari. No. Tugempa gande na hila hiki. Nyaka ando zanga. Mdana mwenda. Simani. Mwumbu za kwa tunine mtuwa lomu zanga mdana wa mwenda. Ni simani. Edabu di kolzo na zige ndo mjanga zivu zanga. Ni simani. So. Salipika. Ademu peso kwa. Ninaranga mebeka kukamela.